Kitundu kya 17 entulege yalangajja obulungi teyinza kwegomba kufuuka kakima. Eno gye bayita nkokonkulu. Bazaatuula annangira nti sijjumbira ndabika ya mulembe, mbwera buli lwantunuulira awulira aswala, kubanga engeri gye nsibamu enviiri zange yaddiba ne bajjajjange. Naye engeri gye ndi omusirusiru, engeri gye ndi omubisi atannagunjuka, si kiraba nti endabika yange eyolesa bukyafu era emuzza emmeeme. Seegaana, simanyi era seegomba kusiba nviiriza nga bakazi bazungu. Kankubuulire gw'okola. Kitange mwana nzaalwa ye Payiri, mmange bamuzaalako Kigoma. Siri musaayi mutabula era siri muzaana. Kitange tebamunyagangako mu lutabaalo, mmange tebamugula kisero kya bulo. Ndi mukazi mu kyolyo wa Nnamaddala. Mulangire okola lawino mulangire wendi yongera. Mange yansomesa bulungi empisa y'ekikyoli, era bw'oba oyagala okumanya abakyoli kye bayita obulungi, ŋŋenda kukikunnyonnyola okimatire. Tebenkera ompulirize, lindako mulangira akuwulirize, lindako tuyite bannakyoto bonna bajje. Oluwombo lw'olulimi ku kyapa kyakumanya. Luba luwombo lwa lulimi era nga mwatule tuli mu katabo omuzimu gwa Kasooba. Eyo ebeera nkokonkulu agyentandika nayo era ng'ekutuusibwako bw'ati agiteekateeka ye mukyala Nansubuga Betty. Wamma Betty webale kuteekerateekera abakyala bonna n'abaami enkokonkulu. Wamma Sekandi Kakembo Juma naye muterekedde oluwombo olulwo omuli nkokonkulu. Ate munywanyi bw'atyo wamma mu Eddi Musulo, wamma mu Biru naye muteekeddeteekedde enkokonkulu eyiye. Bwe batyo bangi benteekeddeteekedde, naye nsaba Dokita Kadda asookadde ku byekyanakira ekigugulu abitunnyonnyole kuba kankutta omubabiro. Nange sijja kugaana wendi okubeera nga nkuweereza nkokonkulu wamma obeere ng'omanya. Nfundikidde mu kitundu ekyo16 nga nkunnyonnyola omulambo mu nnyanja nti y'essuula gye tuliko, naye nno leero tweyongereyo butereevu akatabo muzimu gwa Kasooba. Akayindo ke nga kakendeefu keekulungirivu ku mivubo, engalo keekulungirivu ku mivubo, engalo mpanvu za nkaggo, enjala za kibulira n'amabeere ga mpummumpu. Ekifaananyi ekyo kyagenda nga kisebengerera mpola mpola okutuusa lwe kyabula ng'otulo tuntutte. Katundu nkaweerezaako abalina abaagalwa baabwe nga bwe tukubye ekifaananyi ekitali kisiige, butereevu bw'osobodde okubeera ng'olaba era ng'otegeera munno. Naye nga temwerabira okutandika essuula eno nga sinaba kubeera nga nkubaganya ebirowoozo ku ssuula gye bayita embalangu y'omuwala. Kiba kibi nnyo. Temwerabiranga ono nno alaze obukugu bwe ng'annyonnyola ng'akozesa olulimi Oluganda, ng'annyonnyola ebintu eby'enjawulo. Obukugu bw'ayinza okuba nga aboolesezza, naye era aboolesezza kubanga yannywa n'akugamba alina engeri gy'akuba ekifaananyi eky'oluguudo lwe yali atuddeko ng'ali ku nneboolebo ku gguluma okwali ekizimbe, n'akuba amabega nga atunudde ebuvanjuba. Ekyo ekifaananyi bwonna buba bukugu, bwe bukugu bw'omuwandiisi. Batono abayinza okukola ki? Akulaze engeri ey'okwana, akulaze ekintu kye tuyinza okuyigamu nti abawala bw'aba ng'akwana
omulenzi ng'amwagala twakola pulogulaamu n'enkisomesa nti toteekwa kwatulira naye oyinza okweyambisa enkola eyo n'olwekyo akulaza engeri abawala gye beekwaniramu abalenzi ate n'alaga naawe omulenzi bw'oba oyanukula otya eyo yo sijja gyogerako nnyo kanneeyongereyo n'essuula gye ndiko. Ennaku ezaddirira zaali mugugu gye ndi ng'ebirowoozo biri awo kireebereebe bibungeetera wakati wa Fiida ne Teewo. Ekintu kye tuyita ekyekireebereebe kibeera wakati awo. Twalina olugero lugamba kireebereebe ng'omufu atannaziikibwa emagombe tabalwayo ate ne mu balamu tabalwamu. Kati anoonya ki ali awo wakati? Kati ekigambo kino kimanyi okifunye bulungi. Mu butuufu tekyali kintu kitono gye ndi okufuba okwerabira omuntu nga Fiida gwe nali njagadde ng'akageregere. Kabeera kageregere kale akageregere obulwadde mukimanyi okwagala omuntu ng'akageregere kuba kumwagala nnyo. Kageregere nga kaakulumye buli kadde okatakula n'okatakula n'akagere oyinza okakutulako. Bwe nali njagadde ng'akageregere okumala ebbanga ddene lityo era osanga singa yali kumpi ne Teewo n'atabonekerawo mu kiseera ekyo nandikubye ndeka mwoyo anti ogubula eyeeguya nabanyonyodde nti teguwangaala. Naye ebyajja bigwawo oluvannyuma lw'ebbaluwa ye byayongera kusaabulula mukwano na kugaziya lukonko wakati waffe. Ebyali mu bbaluwa mubijjukira. Ye mukwano okugambye simanyi kyogere nga bwe nkukyayi byonna mubijjukira sijja biyingira. Dokita Kebbi Balige yankoona taata weeyongere mu maaso. Lumu bwe nakwata mu nsawo ng'eragula ne ŋŋenda mu kitavu ngisuulemuko ku jjamba. Ensawo okulagula temuba ssente, okusuulamu ejjamba kussaamu ssente. Ekitavu mwe baaterekanga. Bwe natuuka mu luggya lwa bbanka ne nsangawo mmotoka Benzi eyanfaananira busera yamwenyera nga gye nali ndabyeko awantu. Motoka okumwenyeza butereevu kitegeeza wali ogirabyeko, kye kimu n'omuntu okumwenyera. Mba nkyagitunuulira Fiida n'omuvubuka ne bawa matuka mu bbanka bajja banyumya era nga buli kiseera Fiida akyusa amaaso n'atunuulira omuvubuka. Baba batuuka awaali emmotoka Fiida n'andaba yeekangamu naye ng'omukabakaba bw'atajja busera. Yammwenyera nga bw'ampuubira omukono n'ayingira mu mmotoka ng'aggwereddemu era nga tazzeeyo kunkyusiza maaso yaggala oluggi ne bejjawo. Mwana wange okyatenda ebizibu nga bwe bikuluma naye bw'olituuka ku byono omuntu gwe wayagala n'obulamu bwo bonna oyinza okulowooza nti eddagala eriwonya kati oliriwo obudde obwo okufuna muguwa gwa 5 weetuge naye tokikolanga. Alunsi abantu abava mu bulamu bwaffe baba batuwadde empanje ennungi ey'okusinziiramu okutandika okusenvula ebigere okudda gye twali tuteeka okubeera. Tomwesibangako mutaagende. Dokita Kaddu nze naayogera ki ebyange biba bitono weeyongereyo mukwano. Kale wamma. Nasanga bbanka ekubyeko bugule bwe ntyo ne sisobola kutuukirira Teewo okubako obugule kitegeeza ali ejjudde. Namulamusisa maaso nga nsuubira okumulaba mu ssinzizo enkeera ku Sande. Jjukira omuwala ono gwe yali ayagala yali akola mu bbanka n'olwekyo agenza okufuna kasente era musanze eyo. Teyasoma ate nga nali simanyidde ddala waabwe wennyini bambi teyagendayo. Nagezaako eby'okumulaba okubyesonyiwa
wabula awo nga ku ssaawa 10 ez'olweggulo nawuliranga nti ennyonta ey'okulaba ku tteewo esitudde buto. Nateesa ngende ewa mukwano gwange makanike yabeeranga oludda lw'Ekatakala eyo mubuuze oba yali amanyi ewaabwe wa tteewo kubanga ye munnange yali ansinga okumanya abantu bangi gye basula. Bwe natuukayo nasanga ali awo yeekunkumula n'okwesa nsabaga olw'ebyekikangabwa bye yali alabye ekiro. Yanyumya nti yali akanika emmotoka eyo mu ttumbi n'awulira endala ng'eyitawo kafuumuulampawu eyira. Emmotoka okuyita kafuumuulampawu eba ku misinde gya yiriyiri yadde mu Luganda kiyinza okutegeeza omwezi ogwokuna. Tweyongereyo. Yanyumya nti yali akanika emmotoka eyo mu ttumbi n'awulira endala ng'eyitawo kafuumuulampawu eyitanga ennyonyi era eyolekedde eri emubende eba egenzeeko akabanga n'esiba n'eyimirira. Munnange yawuliranga abagirimu bavuuvuuma era bakulungutana ng'abalina kye bajjamu. Oluvannyuma mmotoka yakyuka n'epaala ng'eddayo emabega. Mukwano gwange yabaka ttooki ye n'agenda alabe kye baleseewo. Bwe yatuuka we yalowooza nti we babadde bayimiridde n'anasula ttooki n'amulisa erudda n'erudda w'oluguudo naye nga talabawo kintu kyonna. Yawalampa ebbibiro n'amulisa emabega waalyo. Amaaso ge gaagwa ku ddambo ly'omuwala. Amaaso ge gaagwa ku ddambo ly'omuwala. Omufu yali mu kiteeteeyi era nga mu bigere mulimu engatto ne ku mukono essaawa. Byonna nga bya bbeeyi. Yali asibye bulungi nnyo enviiri. Omulambo gwali gugalamiziddwa bugazi era nga guzibiridde n'ebibatu bivuunikiddwa birambaziddwa wamberi bambi. Mukwano gwange yavaayo kisakkuluba ng'aliko n'ebijja biwaalaala era n'amatu tekuli. Kisakkuluba kitegeeza mangu mangu, amatu tekukyali. Bwe yatuuka we yali akolera n'azikiza ettaala eyali yeememula n'asirika aba ali awo ng'emmotoka ekomyewo. Yayimirira era ate n'awulira okuvuuvuuma n'okuvuuga kw'enzigi eziggulwa. Mmotoka yasimbula n'egenda. Munnange omulimu teyagudduka. Bwe yava we yali akonedde yeekuba mu nju ng'ebirowoozo bitandika kwesomba. Yogayoga nkya. Kolono teyakeera. Emirimu yakola gya kikuula ddima. Kolono teyakeera. Emirimu yakola gya kikuula ddima. Kitegeeza yakola gya kwegayaaza. Aba yakeesimba ku mulimu nga babimufuuwa ng'omulambo gw'omuwala bwe gwali gusangiddwa nga guseeyeeya ku nnyanja Wamala. Okusinziira ku byannyonnyolwa ku nfaanana yaagwo, mukwano gwange yamatirira ddala nti gwe yali alabye ekiro. Omufu yali atemuddwa butemulwa era ng'akoleddwako eby'obukambwe obw'ekitalo n'ekivve ku bitundu bye eby'ekyama. Yalabika nga yali asibiddwa ekintu mu bulago aleme kubbulukuka naye ne kikutuka. Bambi bamusuula mu nnyanja ne bamusaako ekintu bambi. Abavubuka bangi mu busimbi omuwala ono baali bamumanyi kubanga yali akoleddemuko okumala ekiseera. Baali bamutuumye Maasombira
olw'amaaso ge okuba ng'ag'endege. Abantu abasinga balowooza nti osanga yali ayimbagatanyiza emikwano bw'atyo n'amira ekirakira oba okulya ebyakagumba weegoge ekyamuviirako okuttibwa. Kyokka bwe twasisinkana ne Teo nga wayiseewo ennaku yagaana okukkiriza nti eyo y'ensonga eyamussa. Yagaana okukkiriza ensonga eri gye baali bagamba ate yamussa bambi. Okulya ebyakagumba weegoge ne bikurakira. Kukuula ssente z'abavubuka n'omuli balimba munnange ndikulaba nzijja jjo Naluli ndikulaba n'afuuka ndikulaba n'azaala n'obwana. Nabo ne buzaala abazzukulu nabo ne bafuuka ndikulaba. Omuvubuka wamuliira ssente ebyandikulaba biveeko muwe ky'ayagala ofune emirembe. Naye ebyandikulaga ndikulaba weefuula omugezi olimbuulira. Ko ye nti nze mmanyi nga nsonga ndala nnyo eyamussa. Leema si ye yali buno obuwala bunnakigwanyiza obutagwa ku bijjulo oba zino ensowera ezigendera ku buli mugugu. Twakolako naye kabaale naye ng'emikwano egijje mikenenule. Ye nno ng'alina emeka mitono nnyo oba ye gumu. Si ye yali bano be bagamba be bateza ebitimba oba abeesibye abantu ebbiri. Yali mukazi wa ddembe nnyo okutwala ewala. Namubuuza ensonga gye yali amanye yamussa naye n'agaana okugimbuulira. Saayagala kulabika ng'eyali alina ensonga empaaliriza okukimanya. Bwe ntyo kwe kukireka. Wabula ye n'ayongera nti ensaano kitalo nnyo Leema. Okufa bubi bw'atyo era ddala kitalo. Ne kasita ye bambi olulwe luwedde ffe tusigalidde. Awe namubakira nabyo ne mubuuza nti mmwe musigalidde mu ngeri ki? Awo n'agyukamu nti kubanga ekyo ky'ogamba nnyini nti waliwo atalifa. N'abimalira awo. Okugyuka kitegeeza kukambuwala. Waliwo atalifa ffe tusigalidde. Ebigambo bino tubirowoozeeko. Wabula buli lwe nabanga nga nsiinya ku by'okufa kwa Leema nga Teo asirika. Kino ne kindabikira ng'eyali tayagala kumbuulira ekyama ekyo. Nange sibinonooza kugenda wala. Ekimu ku bintu bye twalwawo nga twebuuza y'ensonga eyajjisa omulambo mu mmotoka emaleddeyo emabega ate ekomewo. Twakizuula luvannyuma nti amafuta ge gaali gagikendeddemu. Abaagirimu bwe baakirabukira kwe kuddayo bagongeremu nga tebanneesolosa gye baali balaga. Ndowooza baatya okuddayo n'omulambo kwe kuguleka. Akalenzi akaatundanga amafuta kaategeeza nga bwe kaazuukusibwa agasajja kagaguze amafuta nti era agasajja ago gaali mu bwangu bulala kubanga n'ensimbi ezaasigala ku mafuta tezaagalinda. Kaali kakyaziringitana n'ekisawo kanoonya ensimbi ez'okugerula nga go gejjawo. Ebigambo by'ekikangabwa ky'omulambo gw'amaaso mbira byalwawo nga y'emboozi mu busimbi. Essuula ne tugifundikira ey'omulambo mu nnyanja ya Wamala. Ogitegedde ngenda tandika essuula eddako bagiyita fiida ate alagula. Naye ekituufu kiri nti essuula eno nayo tuyinza obutagikubaganyaako birowoozo kubanga ekyattisa omuwala ono ekituufu kiri nti tekyategeerwa. Naye mwana muwala Teo alinga eyefiida alinga alina kyabimanyiiko.
naye yagaana okwogera. Abamu balowooza nti omwana muwala ono oba yakuula musajja, kwegamba ne bigwera awo, essula n'efundikirwa bw'etyo. Teweerabira eyeetaaga audio wa ssenga. Ssenga kazi yawedde. Abaagala audio wa ssenga jangu obeere ng'omufuna. Abaagala audio enkuza y'abaana mu mpisa z'obuntu bulamu. Audio oyo no weewuunye. Nze gwe mpita olujjuliro lw'amaka. Tolina ngeri gy'oyinza kutendekamu mwana. Tuleme kwevuma masomero nti abaana baddeyo. Bw'okeera enkya n'ogulira omwana audio w'enkoza y'abaana n'empisa z'obuntu bulamu, kkiriza ne bw'oba tomuweeredde. Lwaki njogera ebigambo ebyo? Audio oyo nassamu ebintu byonna. Enkuza omwana okuva lwazaalibwa okutuuka lwakola. N'ennyinyonnyola n'obukulembeze. Bw'oba ng'omanyi oyagala beera mukulembeze, bw'oba olaba nti okyagaziya ebiseera bye eby'omu maaso, bw'oba ng'olaba nti gwayagala okubeera omuzadde asinga, omuzadde yeebuuzibwako ow'omuwendo, alina kyayagala okuteekerateekera abaana. Tulekerenga awo abaana okubateekerateekera eby'obugagga tekirina makulu. Obiteekateeka n'obireka omwana n'abitunda, jangu afune audio wa enkoza y'abaana mu mpisa z'obuntu bulamu. Nga bwe tugamba, ekigambo kya muwendo nnyo, amagezi ga muwendo nnyo, kyali kigambo omwavu omuntu ne kaakati ayogera. Teri kisinga nga kigambo ky'oyinza okulekera omwana. Sikinabeera bya bugagga nga ffe bwe tulowooza. Tubalekera ebigambo ebigenda okubaakira obulamu bwabwe. Naye amagezi ag'ekikugu, ebigambo by'okubeera eby'amaanyi eri omwana oyo n'atabivaamu, jangu weeyambise audio enkuza y'abaana mu mpisa z'obuntu bulamu. Audio oyo lwe lujjuliro lw'amaka abaamutwala bwe baŋŋamba, era bw'oba tomulina simanyi. Naye teweekubagisa audio waali, jangu mu kasanduuke kange. Kati twagala tusomese eggwanga, tusomese abaana bino nti UP teyatuuka byonna twabigoba. N'olwekyo audio yo waayo akasente katono nnyo n'obeera ng'omufuna. Ojja mu kasanduuke kange, ennamba njireka ofune audio gwawutambula ng'okaada, era nze nkugamba awo ne bw'otema. Awo ne bw'otema kiba kiwedde. Ng'olugendo olulwo olw'abaana bo bw'omuteekeddeteekedde, omwana alikula. Ekigambo kya muwendo okusinga ebyobugagga ajja kubinywa. Enkoza y'abaana. Omuntu yenna oba oli musajja oba oli mukyala. Obukulembeze nakyo kintu ekyetaagibwa okubeera nga kitendekebwa. Jangu obeere ng'ofuna audio, oyita ku nnamba yange gye ntera okuleka. Nja kubeera nga nkikuwa ate nga tufundikira. Katutandike essula egamba fiida alagula. Ebyokuddayo okulaba ku fiida biba byeyongera kwesenda, nga byeyongerayo era nga bibulako katono okufuuka ebirooto. Fiida nanzigira ng'amazeeko nga muwogo. Bambi nali mpitaayita mu busimbi olunaku lumu, awo nga ku ssaawa 7 ez'omu-ttuntu, ne mulengera nga balina omulenzi muganzi we beefubitika edduuka. Nayagala nnyo okulaba kye baali bakola ne gye baali balaga, bwe ntyo kwe kuyimirira awo ebbali ne nninda. Nagenda okulaba nga tebajja, ate nga ntya okubalingiriza ng'omubbi ne nvaawo. Olw'eggulo lwonna nalumala mu luggya lwange nga ndusaawamu omuddo n'okulongoosa ebimuli. Ekiseera kyonna nali era ndowooza ng'omuvubuka bwe yali antudde mu kifuba. Sinakindi nga ne we nabasangira baali beekebejja birabo bya kugemulira bakulu. Bambi okutuula omuntu mu kifuba kitegeeza kumutwala ku mukyalawo. Obudde buba buwungedde, natuula mu ddiiro ne nninda ekyeggulo nga bwe mpisaayisa amaaso mu mpapula z'amawulire.
omuntu yakonkona ku luggi ne mukkiriza ayingire kyokka nga sitaddeeyo mwoyo bwe yatuuka wakati mu ddiiro ne nsitula amaaso gaagwa ku fiida. Yali ayambadde kutonnya era ng'asirudde n'ebbala ng'asiirudde n'ebbala. Bwe namulaba ne neebuuza mu mwoyo nti ate nno ono oguleese. Yayogera nga yenna asanyuukirira ate bwe yeeryanya nti Eddie simanyi bambi onneekanze leero nno nzize kukusuubirira onongoba Eddie. Jjukira mwana muwala ono ye yali yakyawa omuvubuka ono ye yali abuukabuuka n'abalenzi. Ko nze nti nga nkugobera ki? Nze ngoba abagenyi abazze okundaba sha tuula ggwawo. Nayogera bino nga bwe ndaza omukono eri entebe eyali enninaanye. Ko ye nti shya bwondeka Eddie nange ndagibwa awo okutuula muno omumwa. Yalinga agenda okutuula ate n'amaguka era n'atambula ng'alaga eyali ekisenge kyange nga bw'agamba nti simanyi bannange muno olinamu omukazi ndo maama kukugwira mu pulaani zo. Yayogeranga bino nga bw'akoleeza ettaala n'okuwenjula olutimbe olw'omu mulyango oguyingira mu kisenge. Ko nze nti baakugamba batya nti nawasa? Bwe baakugamba batya nti nawasa? Ye ne bwe mba nga nawasa ekyo kikugaana okunkyalira? Ko ye nga lwaki tekiŋŋaana nnyo? Nnyabo nina agakubibwa bakazi bo. Naye mwana mulenzi omanyi okubula so n'obula n'akabaluwa ne kabula. Simanyi no zino posita z'ewammwe ze baggala ez'ewaffe zikyaliyo ng'obwedda neeko okubula wambulako Eddie. Eddie simanyi wankyawa. Nawulira mulinga ekimiirimiiri kintuyiza ensi eno. Ono si ye muwala gwe nalaba atijja n'omulenzi era eyampandiikira ng'ebintu abiggyeemu enta. Kaakati ate ey'omu eyali anzunkunirako n'okunjejemberako nti simanyi namukyawa yali andoowoleza kuba ki? Saamwanukula. Ekimiirimiiri buba busungu oba kye tuyita ekiniga kintuyiza kiba kyagala okumwabya kwegamba bambi obusungu bwali bwagala omutta. Muntu n'atandika okujejemberako okweyogeza tisimanyi namukyawa yali andoowoleza kuba ki? Saamwanukula yalaba siwuuna najja n'atuulira ddala ku lusegere nga bw'amwenya bwe yeeddaabiriza. Nawulira ng'ekiniga kinjuza yeeyongera, lwaki onsiriikiridde? Simanyi nno eno ebbaluwa gye nawandiika ye yakunyiiza oba naliko ki oba muzimu ki? So nno bambi sandigiwandiise nandiise buzine tubyogerako nga tuli fembi. Kino kyanzijira ebbaluwa ate maze kugiweereza ebyo naye tubyerabire bambi. Nakakasa nti oba fiida yali talogojjose na kusemberera kuyita ttembo ddala yaliko ekimuwujja. Yali anaatera okugwa eddalu. Yali anjagaza ki? Ne situka musegulire yankwata omukono nansika ntuule nga bwambuuza gye nalindaga. Ono omusajja wange we yantegeereza ng'ekyeggulo bwe kyali kituuse. Omugenyi teyalya wabula yanywa caayi
yanyumizanga bwe ndya nga bwe yali azze okulaba ku bakulu nange munneewe nti baasi mwe bajjira yaboonoonekirako mu kkubo n'erwawo nga bakyagiddaabiriza kwe kubatuusa ekiro kityo ko ye nti ntidde akuyita mu kibira abwomu ate nga saagala kukuteganya kumperekera kyenvudde nzija nsule wano ate n'ekirala nga njagala naawe nkulabeko nzize n'emyoyo ebiri nti oba onongoba oba tombuuza naye maama ndabiddaawo ng'onzikiriza namatira muli nti ddala Fiida yali afuuse muteego gwa muwala. Bino kantandika ekitundu ekiddako ekyomunaana 7 7 3 2 7 6 1 2 7